Hallelujah. Amen. Mukama yebazibwe. Amina. Obudde bwayo bulyawo bubeera mu kaweevu. Lumu bulinnya, lula ne buka, lula ne bwambuka. Naye kye tusinga okusanya Katonda ekitiibwa ku kubeera nti buli lunaku atuwadde ng'ekisa ekiba newankubadde tufluctuatinzenga nnyo mu nsonga y'obudde. Peace, may God bless you. Gosoose okutuuka ku crusade. Whoever comes first on the crusade, you are charged with the responsibility of welcoming whoever comes. Gwofuuka omukebezi, mukwatagane ne kose mukole obukebezi. Buli ajja mumwanirize, mumuwe akatebe atuuleko nga crusade egenda mu maaso. Mugagga Vincent, 3 ushers, 4 with Esther, abo bamala. Bakebezi muba mumala. Abalala mubuuze abo, mubabuuze tutuulewa, babalage aw'okutuula. Mikwano, tubaaniriza nnyo nate ku crusade yaffe eno, the last chance to the Pentecostals, erimu in bracket lunyata muliro lubabu lwali olunyata lwabalokole. So tukyatambula. Twagala okusooka byonna okubeebaza okukolera awamu naffe mu ngeri y'okukwata obubaka buno ne mubuwuliriza ekisookerwako, ekyokubiri ne mubukwata ne mubusheyalinga, ekyokusatu kwe kukwata bye muyize ate era ne mubigabana ne bannammwe abakola mu notisi, abayigira ku WhatsApp groups. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. N'abamu abawulira nga amazima gakaaye, oli mutuufu, si buli kintu nti osobola okitegeera ku olwo ekyogeddwa. Ebimu abamu mujja bitegeera nga wamaze kuyita bbanga, bwe linaayitawo, n'abamu si bbanga bajja kumala kubba, olyoka olifaalinge kyekiri kye baali bagamba. So obuvunaanyizibwa bwaffe si kuwaliriza muntu yenna kukkiriza bye twogera. Omuntu alina free will. Bayibuli egamba ntadde okufa n'obulamu mu maaso go, ntadde omukisa n'ekikolimo mu maaso go, kiri gy'oli, you choose. Yesu abuuza Battimaayo, oyagala nkukolere ki? You choose. Ky'oyagala Katonda asobola okukikolera. So mikwano, n'olwaleero ku crusade, more so to the last chance to the Pentecostals, ensonga y'ebiweebwayo ebimu eby'ekkumi, twabadde tulowooza nti oba oliawo olunaku lwajjo ebeere ng'ewunzikibwa, naye ekikula ky'ebibuuzo bye bisangiddwa ku mukutu, ebibuuzo ebisangiddwa ku zi WhatsApp groups. Ebibuuzo bino oba oliawo leero nga tetunnagenda mu subject y'olwaleero kubanga nayo weeri, nalyagadde n'alisabye omusumba Gerard Mukuye okubeera nti tusooka okuwa response ku bibuuzo abooluganda bye babuuzizza. Okay, ekibuuzo number 1 senga nina akimpandikira wansi awo, kijja kunkola bulungi ku lwoyo aba yakatwegattako. Nsoma ekibuuzo ekisooka, kibuuziza nga kigamba, should I pay tithe on a bank loan? Nsasule ekimu eky'ekkumi nga neewoze sente mu banka, looni eyo gye bampa ngiweeko ekimu eky'ekkumi? Ekyokuddamu kigamba nedda. Sente z'ekimu eky'ekkumi, sente za loan oba ogifunye, eyinza okuba ogifunye kola business, togiwaako kimu kya 10. Naye bw'ogiteeka mu business magoba, wa ekimu eky'ekkumi ku magoba. Sente endala ezitaweebwako kimu kya 10 ye capital. Bw'ogenda n'ofuna capital wa kutandika bizinensi, towa kimu kya 10 ku capital. Tandika bizinensi ekola amagoba. Bw'ekola amagoba, that increase kw'okwata n'owa ekimu eky'ekkumi. Bakuwadde sente za school fees. Sente za school fees toziwaako kimu kya 10. Genda osome, bw'olitandika okukola olireeta ekimu eky'ekkumi. So mu ngeri yonna muntu aleme kubuzaabuza
abantu batuuka n'okugamba bannabbi bamanyi n'okugamba abantu bagende beewole basobole okusasula ekimu eky'ekkumi mbu bwe munaakola egya mukama mukama akole egyammwe n'abamu bamanyi nozibatuma ku akawunti mbu kubanga mukama azirabye aziraba zize so abooluganda balekerawo okukola effujjo ebiti ebyo ebya ssente tebiweebwako kimu kya 10 kimu kya 10 bakiwa ku magoba bakiwa ku increase kwebyo ebyeyonge kya 10 nobeera ng'okola ki okiwaayo. Okay, is it a law to pay a tithe? Tugamba nti ye okuwa ekimu eky'ekkumi. 1 twalabye ekyendagaano enkadde ekyamateeka eky'Abaleevi nga tteeka okukiwa kyokka ate era ne bwe tuba tugambye tuwe kino ekya bakita bati Abrahamic oba ekiri mu oda ya Melkizedeki ekyo era nakyo tteeka. Lwaki? Kubanga tulina etteeka ery'omubiri n'etteeka ery'omwoyo. Balumi essula ya 8 olunyiriri olusooka. Nafuuka wa ddembe eri etteeka ery'omwoyo lyanfuula wa ddembe. So bwe mpeera mu tteeka ery'omwoyo eryanfuula ow'eddembe okuba nti lwe kinnemeredde siremererwa kujja ku kkanisa mbu kubanga saasobodde kireeta. Ku lw'etteeka ery'omwoyo waliwo eddembe. Musumba takkirizibwa kibanja olw'etteeka ery'omwoyo, naye tukkiriza nti alina omwoyo aluŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu nga etteeka eryo ery'omwoyo omwoyo omutukuvu aba ayogera naawe n'akubuulira ekyokola. Senga tunaagoberera omwoyo balokole tujja kuwona ebintu by'okutuleetera abacuba batusundesunde batukamule batuwunzike neza transipooti muziwengayo buwaayo zonna ne transipooti wo. Ebintu ebyo bwe tuba baakubiwona tulina okutuuka ku ddala tukkirize nti bwe twalokoka twayingira wansi w'ekisa kya Katonda atugambye bwe tukkiriza tuweebwa omwoyo omutukuvu. Okay, mulala abuuzizza bwe nagendera ebuwalabu tye naleka amabanja mangi e Uganda naye nkwata omusaala gwange omubereberye gwe nfunye mu kifo ky'okusasulako amabanja ngukwate nguweeyo ng'ekibereberye era nguweeko ekimu eky'ekkumi. Kati oba oyagala nkugambe ki? Amazima gali nti sooka osasula amabanja bajja kukusiba bajja kukwatira bwerere. Genda osasule amabanja. Bw'omala osasula amabanja pay your debts. Bw'omala osasula amabanja then genda okole ennono endala nga Bayibuli bwekuluŋŋamya. Twasomesezza ensonga eno ey'ebibereberye. Olunyiriri olwatukutudde enkizi lwe lunyiriri olugamba nti ffe ffennyini tuli bibala bibereberye eri Katonda. Musumba ekyajja kyongerezaako era kwajje okwanukulira am I supposed to pay my first salary? Nti salary yange musumatandikira bw'oba oliseeta salary yange ngiweeyo ng'ekibereberye. Twasomesezza ne tugamba first fruit bagiyita fruit lwa ttaka mu Bible teriyo first fruit ya salary. Your salary is not a fruit. Dayo wekenenye audio ya jo teri akusaba first fruit akuwenyiriri. Ffe twakusomesezza mu order ne tukulaga nga Yesu
naffe tuli ba first fruit kaka teri muntu asobola kusaba first fruit. Why? Twazaawudde mu first fruits ebika ne tulaba first fruit ey'olubuto ng'omwana omubereberye aba wa Mukama, ne tulaba first fruit ku perennial crops, ne tulaba first fruit ku shrubs ez'emiti. First fruit teyina kuweebwa mu kanisa okujjako ng'obweyamo. Neŋŋamba Mukama bw'onompa omulimu ŋŋenda kuwaayo omusaala gwange omubereberye, a free will pledge ng'obweyamo. Teriiyo kugiwa ng'ekibbo okuteekamu. First fruit teriiyo wabula waliyo bweyamo. Actually mu nsonga y'obweyamo tuba tugenze ku level ya nkolagana ya muntu na Katonda we. Ennoonya gy'onoonyezaamu Mukama, ennindira gy'olindiridde akuwa omulimu, ne weeyamanga Kaana n'agamba Mukama bw'onompa omwana mukuwadde, n'amweyama era n'amukwata n'amuwaayo. Yakobo ogenda kwekebera olunyiriri awo. Yes, sir. Ekimu eky'ekkumi tutya buti bagamba nti nakyo waliwo nekikolanga obweyamo. Bazzukulu ba Ibulayimu. Yes, sir. Yakobo ayogera n'agamba nti bw'enootuusa bwe nnaagenda n'enkomawo bw'ompanguza ŋŋenda kuwa ekimu eky'ekkumi. Lubereberye yogera nze nduleeta. Bw'ompanguza gye ŋŋenze ŋŋenda kuwa ekimu eky'ekkumi. Ibulayimu baamuwanguza olutalo, naawe ekimu eky'ekkumi. Ekimu eky'ekkumi kye tuwa, tetuwa kimu kya kkumi eky'omu mateeka. Ekibuzo kiri tuwa ekimu eky'ekkumi very much. Lwaki? Katonda buli gwe eyakyeyamya okikola Katonda yamwegattako. Kati nkiwa olwa good relationship, nkiwa olw'okuyingiza Katonda mu partnership, nkiwa olw'okulaba omukisa, nkirabyeko abaakiwa nga baamukisa. Ibulayimu yakiwa, teri yakimusaba, tewaliyo nateeka limusindiikiriza, naye essanyu okwagala bwe yalaba ku mutuukirivu amuyambye mu lutalo, Ibulayimu amuwa ekimu eky'ekkumi. Mutabani we muzzukulu we Yakobo yeeyama agamba ŋŋenda kuwa ekimu eky'ekkumi bwe nnaatuuka emirembe. Luluno ndulese olulabye 28 ku lubereberye 28 21 mumeka 28 olunyiriri ositole okuwomera ojja gitandikira ku lwa 10 naye ku lw'obufunda bw'obudde tugenda kusomawo lwabiri na lwabiri mu olumu. Very good. Nga lugamba then Jacob made a vow saying, Jacob made a vow saying, if God will be with me and will watch over me. Mumakinga ebigambo bibiri. If God will be with me and watch over me on this journey I am taking, and he will give me food to eat and clothes to wear, so that I return safely to my father's house, then the Lord will be my God, and this stone that I have set up as a pillar will be God's house. Era lino ejjinja lye ntaddewo nga piro
lyerigenda okubeera nga ekijjukizo ky'ennyumba ya Mukama. And of that you give me, I will give you a tenth. Kyera bw'onookolera ebyo ngenda kukuwa ekimu Eky'ekkumi. ekimu eky'ekkumi mu nteekateeka ya Ibulayimu si kya buwaze. Atakiwa oba ojje buzzi Katonda mu bizinesi simple. However, bakabona abakizanyisa abazanyisa ebiweebwayo generali benajuliza akatabo ka Pawulo baabayuza ebiki ebyenda naye abazze nga bafa nga omusumba eyazanya eyafulumya firimu gye bayita Pastor ye Park oba Reverend Park. Reverend Park agayafa n'agenda mu ggulu. Bwe yatuuka mu ggulu ne bamusaba awe kumbalirira empaayo gye yawaayo. Naye baamusaba gye biweebwayo. Embalirira yali ku biweebwayo. Aida Nakasujja agamba kimu kya 10. N'omunalwanda yafa yagamba babuuza ku by'ekimu ekyaki eky'ekkumi. Okay, nze sikiinaako buzibu naye kisaagala muntu kugamba kya buwaze nti bw'oba tewakisasudde tojja wano, nti bw'oba tokiwadde tye olwo musumba ng'eri gye wagenda nga Ssaabasumba agambye Bishopu yasindise omubaka basoloze 210 bwe baba tebawezezza 210. Ekkanisa nayogera linnya ffe erya Maranatha Nazarene Church yali Nazarene Nazarene Church ezi bayongeza ekimu eky'ekkumi ne kiva ku kimu ne kifuuka kati kikyali kimu kya 10 210 2 out of 10. Okay, kaakati bino bye twogera mwe muyinza obutabitegeera naye katubyogere abaana baffe bali bisangako ne bataddamu kubbibwa. Nazarene Church yayongeza ekkanisa neeraajana tubadde tuyina kimu kya 10. Baaganyi ku kitebe baaganyi olukiiko lwatuula South Africa simanyi lwatuulawa natunulira ba Nazarene Church nga ndaba nno bwe nti ng'omubaka yayogera nga wendi ndaba era bino byenjogera ne pastor eyaliwo pastor yennyini eyali yeegayirira gwali era namugamba bafeeko abo bafeeko mubafeeko mugende mufune omusumba omulala musumba wange Ssemakula yalyoga mufeeko naye gurupu eyo bwetyo mubafeeko bufi. Katonda talagirangako be yalagira byali bya kireevi naye ekimu eky'ekkumi original kitandika out of God, out of heart. Wiringire nawe ekimu eky'ekkumi naye gwe baakiwa nze reaction ye yekimpeesa teyakisaba naye we baakimuwa yasanyuka yakireceiving era n'asaba n'omukisa. Ekyo kyokka kikimpeesa. Actually n'omukisa gwe yenno yasooka okugusaba nga n'omuwita nawa naye Bebulani yaga gwe yasabira omukisa. Kati ekyo kyokka okuteekawo enkolagana yange ne Katonda mwe kambabuulire even God is of choice. It is your choice to be with God. It is your choice to be filled with the Holy Spirit or not to be filled. Omulabye Rose ulide kyagambe jonna badde nkukyayi naye at least kati nkitegedde akyayira bwerere kakati wuliriza it is your choice. Nze mpa ekimu eky'ekkumi naye nze ekimu eky'ekkumi kyempa si musolo era omusumba n'amala nkubira simu mbunga tondeetedde sente mubuuza gye twakolera business. I give tithes
ate nze nkibala kyebalira na bulungi wiringire wiringire naye toga nti omwana wange asobola okufa wali nti Katonda naga nkunyiigidde nnyo nkukemye n'olema I mean tekikyali bwe kityo kyekimu eky'ekkumi basebali banyabo ekimu eky'ekkumi omuntu oyinza okweyama n'ogamba Mukama ngenda kukolanga ekimu eky'ekkumi oba ebibiri oba ebitaano oba ngenda kukuwanga omusaala gwange kimu kya kutaano nagukutulanga wakati ngenda gukutula wakati pastor nzijukiza omuwala Saala omujjukira yayimba akayimba twambale bulungi Saala nga bwakwata ssente nga tawa kimu kya kkumi naye nga bwakwata ssente ezize twakola longi onjukira nali manager ne tukola longi nevaamu ssente nga Saala ne renti bamubanja n'agamba ezo zange nziwa Mukama kibereberye sina bya kibereberye naye ye nga bwakwata oba bamuwadde oba musaala oba ki nga yali na principle egamba ezange nziwa Mukama Mukama yamanyi bwandabirira ng'azikwata bukolokolo n'aziwaayo siiza munenya mpaka lwe yabulwa ezigenda mu ddwaliro Saala yafa kansa for information netandika okusonda nange nali omu kubasonda wadde saali omu kubalyanga ssente za Saala okay kakati Katonda tumwagala era naye atwagala God cannot rob his people Katonda tanyagulula bantu be kati ku nsonga eno njagala mbeere kiriya bwenti waliwo kati agamba wagambye lwaki ate tuyisaamu mu kimu eky'ekkumi twabadde ku kimu kya kkumi eky'Abaleevi Mukama bw'aba yasaba kimu kya kkumi eky'Aleevi toyinza mufuula atamanyi kubala gwe ng'oli mu sisitimu y'Ekireevi n'ogaa nti owa bisatu bya kkumi buli kyayogera akibaako n'ensonga bwaga nti mumpe masafu ga kubyenda gwe n'omuyiyiza ekitere ekyendiga kubanga bye byabanga ebiweebwayo nga bajjako amasafu g'okubyenda gwe n'ogaa n'ag'embizzi mangi gwe nolowooza ayigga amasafu nogaako omutemera ejjuuga n'omutemera ejjuuga abantu bonna abaakolanga abaayisanga mu Katonda kyalagidde yabakubanga kati we muba musazeewo okutambula Kireevi abasumba mwenna nga musazeewo Kireevi ffe tetukayana nammwe ffe tulabula ndiga nazijjako musango nti temulina musango tolina musango bw'otawa musajja oyo kimu kya kkumi naye n'okiwa Katonda okitegedde kye ŋŋamba nkifuna oyinza okibagattulula mu lulimi olutali lukalubo ng'olwange engeri gyempakana n'Abasiraamu olulimi oluusi luba lukalubo lubaamu eggumba so waliwo enjawulo wakati w'okuwa omuntu n'okuwa Katonda otyo nti one bwe tuwa Katonda tukkiriza bwe tuti nti bw'oba owa Katonda akirisiivinga from the day you decide in your heart to do it then through who agent wetuddako the agents of God abakola mu treasury ya Katonda abawanika ba Mukama abalina okuwembalirira ku biweebwayo n'ebimu eby'ekkumi abo balina okuba ne qualities ez'obutukuvu gye question eddako jimbuuze gye wambuuzizza why do we consider the holiness of pastors on tithing lwaki twali tunuulidde obutuukirivu oba obutukuvu bw'omusumba nga tuwa ekimu eky'ekkumi ng'ate tukiwa Katonda ffe tuwe buwi Katonda eby'obutukuvu bw'omusumba tubyesonyiwe to God is through a holy man
ekkubo lya Katonda ekkubo eri tutuuse eri Katonda ly'eryomuweereza oyo gw'atadde mu maaso go. The treasury of God is managed by holy leaders. Etterekero ly'ebyenfuna erya Katonda likolebwamu abakabona abatukuvu. Even in the Levitical priesthood, and nobody was supposed to eat from the bread until you are holy. Nobody was supposed to take a share of the offerings unless you are holy. Nti ne bwe twatuzeeyo mu Kireevi, kabona ataaweerezanga mu watukuvu teyakkirizibwanga kubaako ebintu ebimu byamukwatako. Okulya. Yes, okay. Kakati mulize kino. Yes, sir. Mu byokulya, mu biweebwayo byonna ebyajjanga. Technician tuongere ku light. Mu biweebwayo byonna ebyajjanga. Nga kabona bw'aba si mulongoofu talya. Muwala we nga waba si mulongoofu talyako. Abo bonna baali baabagaana okulyako. Bonna baabagaana okulya. Yes, sir. Bonna nga toli mulongoofu. Abandolinga ebintu bya Katonda be bakwasa in the name of God. You must be representing God. Otherwise, tuwa kyamu. Ekasubi wali ekkanisa ya Musiraamu. Terika wala. Eri Kasubi. Okay. Ono gwe njogera Musiraamu yennyini. Va ku bana bahaji abaddamu okuwasa. Okay. Ngamba Musiraamu yennyini. Yazimba ku ttaka lye church era yaleeta abasumba n'abagamba oli namugobye ensolooza ye tevaayo. Banne basolooza bibbo. Munno oli yasoloozanga emitwalo 4 ku lw'Essande. Naye kati ebiweebwayo bigenda bikka. Musiraamu yayogera n'entalabuusi. Yatandika chaachi ye nga project. N'agaana okupangisaawo n'ateekawo chaachi. Okay. Era akyusa abasumba. Ezo chaachi bwe zityo mwe ziri nnyingi. Enaggulu waliyo chaachi y'Omusiraamu. Nga ya Musiraamu. Eba chaachi. Yatandika chaachi n'ateekamu omusumba. Omusumba ayita abalokole. Byasolooza bya haji. Kyokka Yesu. Kaakati nze mbagamba. Mulekerawo okwesalira emisango. Mu Bayibuli yonna ng'oggyeko Levitical priesthood. Tewaliiwo n'omu yeesalira musango nga tawadde kimu kya 10. Naye tulabawo eyeewaana. Olw'okukyesasula. Yesu amuddamu atya. In fact Yesu yaleeta olugero. Omusajja yagenda mu kusaba bali babiri. Mu yeekaalu bali babiri. Ne bagenda okusaba. Mu ssula ya 18. Omufalisaayo. N'atambula n'atuuka mangu waliko olutaali. Bw'atuukawo n'agamba nti Mukama ondaba onkuŋŋaana nsasula ekimu eky'ekkumi nyamba bannamwandu ne bamulekwa sibayitako. Kale n'olw'ensonga eyo essaala yange Mukama eyanukulwe. Bayibuli egamba n'akunnumba n'agenda. Nono baali babiri mu yeekaalu lumu. Baali babiri. Era nga gasiringa oli. Ng'amusonga nako. Siringa oli atawa kimu kya 10. Nze nkiwa nkuŋŋaana emirundi simanyi nsaba emirundi eba 3. Kaakati ono yenyumiriza mu kuwa kimu kya 10. Okay. Yesu yanewunyisa teyeewunzika kwono obulungi bwe bwayogedde bwonna. Naye n'atunuulira oli musajja wattu gwe bagamba siringa oli atakiwa. Kati oli n'abeera hambo mu maaso ga Katonda mu kwetowaza okungi. N'abeera very very humble. Yesu n'agamba nti oli ye mulungi. Ono omuki yibamuyita mbatyaje. Oli yali mufalisaayo ate ono omulala bamuwalira. Ng'ono atuukiriza ekimu tax collector. Tax collector. Ebuluno 18 olw'omwenda. Luka 18 va ku lw'omwenda. Lugambye to some who were confident of their own righteousness.
to some were confident of their own righteousness, looked down on everybody else, Jesus told this parable. Kubanga jjukira Yesu ya ali mu 18 agera olugero bwe kitugwanidde okusabanga bulijjo obutakoowa bw'amala okugera olugero ne wabeerawo abamu abaali beenyumiriza mu butuukirivu bwabwe. They looked down on everybody ng'abasomesa ali kubagamba nti kibagwanira okusabanga obutakoowa. Yesu n'agera olugero. Two men went up to the temple to pray. Abasajja babiri bagenda mu yeekaalu okusaba. One a Pharisee and the other a tax collector. Omulala nga muwooza wa musolo. The Pharisee stood up and prayed about. Omufalisaayo n'ayimuka n'ayogera. God, I thank you weebale Yesu that I am not like the other nze singa men, bali abasajja abalala, the robbers, ababbi, evildoers, aboonoonyi, adulterers, abenzi, or even like this tax collector. oba siringa ono omuwooza. I fast thrice a week Nze nsiiba emirundi egi and give a tenth of all I get. nze buli kyenfuna nkiwaako ekimu eky'ekkumi. Verses 13. But the tax collector stood at a distance. Omuwi w'omusolo ye neeyongerako akabanga. He would not even look up to heaven, n'atya n'okutunula amaggulu, but beat his breast and said, God have mercy on me, a sinner. ono ye n'agamba, taata ndaba ekisa mu maaso go, ndi mwonoonyi, have mercy upon me, I'm a sinner. Verses 14, I tell you that this man, rather than the other, went home justified before God, for everyone who exalts himself will be humbled. Very good. Agambye, this man, ono awa ekimu eky'ekkumi, annyonnyodde nga bw'akiwa, tayosaamu ku buli kantu ke. Yes. Yesu n'agamba, oli ne yeetowaza, bwetowaza, mbu n'adda eka, oli atawa kimu kya kkumi, justified, ng'aggiddwako ebibi bye, ng'ebimu muggiddwako, ekimu eky'ekkumi. Justification has nothing to do with the tithing. okuggibwako ebibi tekulina we kunakakwate konna. Era mmwe mwenna ababadde bagamba ekimu eky'ekkumi. ababadde bagamba Malaki 3. Malaki 3 bw'osoma ebintu ebibala ebiva mu kimu eky'ekkumi. 1 ayogera n'agamba mubisasule mulabe bwe siibayiira omukisa. Bwe siggulewo ebituli by'eggulu. 2 mulabe sitoowa zammwe ezitajjula. 3 mulabe ezabbibu lyammwe oba linaddamu okukunkumuka. Terigenda kuddamu okukunkumuka. 4 mulabe bwe siteeka obukuumi ku nnimiro zammwe. Okay. Protectionism. Kakati awo natayogeddeko righteousness. Yes. Kyokka gwe tukiwa ye kimukakatako okuyimirira mu bwakabona okubanga agwanira okukiweebwa. Akiikirire Katonda. Why? Ffe bwe tuleeta ekimu eky'ekkumi tukiteeka mu ngalo za Mukama wadde kigwa mu bibbo. Okay? Yes, sir. Kakati Katonda mbu n'ayogera simbu ngamba mu Levitical system. Yes. Katonda n'abikwata n'abiwa mu kitabo kyakubala layini essula 18 layini okuva ku 24. Katonda n'abikwata mu ngalo ze n'abiwa Abaleevi mu 18 awo ogenze. Abaleevi ne babalako ekimu eky'ekkumi ku kimu eky'ekkumi kye bafunye ne bakiwa Katonda. Babalako ekimu eky'ekkumi ne bakiwa Katonda. Omusumba we Katonda n'akiwa kabona abaweereza asumba pasita wo. Aha. Kakati lwaki ekibuzo kigamba why does it necessitate us? I mean lwaki kyetaagisa oli okuba omutukuvu? Okutunuulira obutukuvu w'omusumba. Kakati
ekimu eky'ekkumi tebakijja mu ngalo zaffe. Okay. Bakijja mu mukono gwa Katonda. Katonda yakibawa. Kubikkulirwa essula ey'okutaano olw'omunaana abuuza who is worthy. Ani oyo agwanidde okutoola mu mukono gwa Katonda ekitabo obutabo. Yesebo. Kati buli kabona bw'aba tagwanira kutoola mu mukono gwa Katonda omuweera bwerera ekimu eky'ekkumi. Why? Talina na kyagenda kutoolerayo naawe kubanga okutoola mu mukono gwa Katonda you must be holy. You must be worthy. Worthy. In fact worthy. Iye kubikkulirwa 5 essula ey'okutaano kubikkulirwa okuva ndoza neova ku lwakusatu ne bwemba olwokusatu n'abasigenze wala obwegenze wala soma kale fa kulisooka ku speed. Then I saw in the right hand of him who sat onto the throne a scroll with the writing on both sides and sealed with 7 seals. And I saw a mighty angel proclaiming in the loud voice, who is worthy to break the seals and open the scroll? But no one in heaven or on earth or under the earth could open the scroll or even look inside it. I wept and wept because no one was found who was worthy to open the scroll or to look inside it. Then one of the elders said to me, do not weep. See, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, has triumphed. He is able to open the scroll and its 7 seals. Ekitabo kyali mu mukono babuuza ani agwanidde okukitoola n'okubembula obubonero bwakyo nga tewali ne mu ggulu nga tewali. Kati Kristo yekka nga yali worthy okutoola mu mukono gwa Taata. Kati bakabona ab'omulembe okwo nga kibagwanira okuba abatukuvu n'okufa baafanga n'okufa nga bafiira nga batwalayo ssaddaaka. Kubanga musumba worthiness nkulu nnyo mu bintu bya Katonda okugwanira gw'okuyimirira gwo to represent God the Father. If you are not worthy tugenda bachekinga. Bayibuli eyogera ku batabani ba Aaron. Okigira batabani ba Aaron abawaayo omuliro ogutakkirizibwa ne bafa babiri muliro ogutakkirizibwa. Katonda n'agamba nga Aaron yali akungubagamu awo. Mukama n'agamba Musa nti gamba Aaron tinaagulumizibwanga eri abo abangulumiza. Very good. Ebyokka biveeko. Aaron n'asirika n'amira amaziga nga tewali tewaba omulokola abuuza ekintu kya qualification kikulu. Kya qualification nti bagenda kunoonyeza olunyiri lugamba the mouth of the priest must preserve knowledge. Akamwa ka kabona kalina okuba nga katerese nga kalimu okumanya nga kalina okumanya. So qualification tujja qualification obutukuvu tugenda muyingiramu kati ate obwammwe abawaayo kubanga pastor buli bwe tuli disregarding obutukuvu bw'abakabona ne butaba nsonga tewaba bulokole. Era obojja kuŋŋamba bw'aba pastor musamize akola ebya sitaani era osigale ng'omuwa oba oteeka bbali. Obojja kuŋŋamba nti pastor Kakande ku fujjo lye ne fujjo lyonna lyakoze ku bannayuganda okwate ekimu eky'ekkumi oteeke mu mikono gye kubanga obw'obutukuvu bwa kabona tebukola makulu. Obojja kuŋŋamba nti ono agabira banne emiti n'empeta ezoogera oyo naye tusigale nga tumuwa ekimu eky'ekkumi kubanga eby'obutukuvu si nsonga. Bwe wataba butukuvu tewali kyaki kubanga awatali bwo tewali aliraba Katonda. Biholi kakati buliriza abakristaayo bikula ekyamateeka 22 kyamateeka 22 22 tuli mu kitabo ky'amateeka ekyamateeka olunyiriri lwa 22 yesuula ya 22 ekimu eky'ekkumi tekireeta remission of sins. Otyo okay 22 kyamateeka agambye if a man is found sleeping with another man's wife both the man
who slept with her, and the woman must die. Ekyamateeka 23 17 ne 18. Ekyamateeka 23 17 ne 18. Otyo. Okay. Ekyamateeka 23. Ko tusoma Deuteronomy 23 17 18. Okay. Agambye, no Israelite man or woman is to become a shrine prostitute. Otyo. You must not bring the earnings of a female prostitute or of a male prostitute into the house of the Lord your God to pay any vow, because the Lord your God detests them both. Tewabanga omwenzi ku bawala ba Isirayiri, era tewabanga alya ebisiyaga ku batabani ba Isirayiri. Toleetanga ku mpeera y'omwenzi newankubadde empeera y'embwa olw'obweyamo bwonna, kubanga ebyo byombiriri bya muzizo mu nnyumba ya Mukama. Tithes of unworthy person are useless. Mujja ne mukozesa tithe nga bribing God. Ng'eddogo. Nolowooza nti gwe banojja n'ekimu eky'ekkumi ng'obwenzi bwe bukuvaako. Bagambye omwenzi totawaana. Teno wiiki yenna eno neevulunze nnyo. N'olwekyo kanoonye ekimu eky'ekkumi. Omwana yajja nali mu ggwanga erimu sijja tyogera. Kuba pasita kwali andaba. Pasita we. Nali mu ggwanga erimu. Omuwala najja n'aŋŋamba mbuuza kakati nkola omulimu gwange gwa bwenzi. Mpe ekimu eky'ekkumi era n'enfuna omukisa. Kati ndekeraawo kiwa. Nali mbulidde ku kimu kya 10. Okay. N'ebiweebwayo nti kikulu. Yes, mu kyaki. Nambuuza ndekeraawo biwa. Ne mugamba okola mulimu ki? Tisujja kulimba eno mulina eggwanga. Bannayuganda abasinga nti etukuba gwa bwenzi. Okuula akasajjako n'okakula emitwalo gya $. Egitambula ati n'okwata ekimu eky'ekkumi n'okiwa Katonda. Ene olabanga n'enkyakazze nazo. Ekimu eky'ekkumi kimbeeredde omukisa. Malaya yampa obujulizi. Kakati ekyo Bayibuli kyekuleetera olunyiriri luno. Mmwe abatambulira mu Levitiko mu ndagaano eno ey'Ekireevi nti tekikkirizibwa kya muzizo. Genda olabe Yuda ze yaliisaamu olukwe yali awaddeyo 10 bya 10. Ne babimuziririra ne babijja mu ekereziya ne babitwala ne yeetugera lazima bamiguliramu ntaana ye. Buli woowe ekimu eky'ekkumi weegulira ttaka, weegulira ntaana ttaka lya mubumbi. Ŋŋamba nga teweefuddeeko. Lwaki? Baakiwanga ne bafa. Kati bassebo ne bannyabo njagala kubagamba muwe ebimu eby'ekkumi. Naye ekimu eky'ekkumi tekisobola kuyimirirawo ng'empagi ekuyamba okuba omutuukirivu. Kirimu omukisa, kiyamba enkolagana yaffe ne Katonda. Mukiwe. Nze nali nasiraana nnyo naye ne ntandika okkiwa. Munnaye Mukama ne tutandika okukolagana naye mu bya bizinesi ne ndaba ekisa. Era bw'onoogenda ku ntambi zange okuli obujulizi nga nkisomesa ojja buwulira. Lwakuba paati emu nakisomeseza mu ngeri ya Kireevi. Ng'okumanya tekunnakula. Ng'okumanya tekunneeyongera. Nga Mukama tannatuwa mukisa gwa COVID. Kutuula mu bitabo. Kutakula. Bwe ngenda okutakula nga ndaba nkiraba naye nga tekiriko penalty. Yes. Penalty yokka gyensigazizza gye nkyebuuza ye yaba Aida, ye y'omusajja yafa ow'e Rwanda, abaddugavu abo ababiri. Anti era pastor, nze ngamba bwe nti buli kwolesebwa, buli vision gy'ofuna, buli kirooto ky'ofuna n'otugamba Katonda yaŋŋambye, Katonda yambikkulidde, Katonda yandoosezza, tetwabaddeyo mu kirooto kyo, tetwabaddeyo mu ggulu lyo ng'ogenda. Bw'omala otugamba by'otugambye nga tukomawo
ku standard bagiyita Bible nga tukebera nga tubikula tuverifyinge byoyogera bikwatagana n'omuzingo bwe biba tebissa kimu sigaza birooto byo byabadde birooto byo kubanga Katonda ta contradictinga kigambo kye akimanyi nti eno yennyukuta empandiike fe abaana b'abantu gye tusobola okutunulamu biri eby'ekirooto byabadde bibyo tulabyeko n'abatugambye ng'oli nagaa nti Mukama yaŋŋambye mugobe kale naye tugende n'ekyo mukubanga Mukama yamugambye owempeta olugabiza bulungi Dr. Parker yagamba biweebwayo giving is important omugagga ekimutwala mu Keyena omugagga ne Lazaro yali tabye si kulya bisiyaga yakola ki yalya ku Lazaro mmere emmere jjajja wa Lazaro yali agirimye kakati Katonda lwaki amuteeka mu Keyena kubanga abagagga nabagambye ebbaluwa yaabwe yeri mu Timoseewo ekisooka essula ya 6 layini ya 17 abalina sente balina okugaba era Bayibuli egamba agabira omwavu awola Katonda so mikwano gyange njagala bagamba ekimu eky'ekkumi it is your relationship with God naye tugamba in fact nakyogerako ekintu kino omusumba omu bamuyita Nathan naŋŋamba nti kimu eky'ekkumi okibuulira bulungi naye ekyo kyoteekako nti kuliko penalties si kituufu kirumidde ne munnyonnyolamuko okusinzira kutegeera okwekiseera yesebo kubanga musumba ensonga y'okutegeera nkulu nti Katonda taliyogera na muntu kusukuluma kontenti ya mutwe gwe mu kyalo twayogera teri mwana aloota migaati n'aloota omugaati ng'aba mu byalo eri ewaffe ettala ewala tasobola kuloota lazima era nga n'omwana w'omu kibuga bw'atasobola kuloota lutuula olutuula lw'abayizi ndumanyi luli kali mutabani wange Victor ng'aloota mudadi naloosenga netisa olutuula obanga aloota ensimbi z'abalubaale kati efe abaasamirako ffe tubiroota noga naloose ensansi kati bano tebabimanyi mutwe tebiriimu nabaganda mutwala mu kyalo yalaba wanula emiyembe yalinnya mutuba nzeera musumba nanyeenya mbwe emiyembe gikunkumuke akawansi alonde nga tewali muyembe gugudde muvuja okulinya omuyembe yalinnya mutuba ate bulijja ntugigula buguzi agirabira mu firiji agirabira waka kakati basebo ne banyabo okutegeera musumba kwagamba kikulu mbabuulira without any reasonable doubt ekimu eky'ekkumi si kya muliro si kya pressure si kyekiro kyetuwa 20% ekyo kya Levitico ekya Abrahamic era kyekivaamu ne muzzukulu we Yisaaka manyani Yakobo Ibulayimu akiwa awona tewaddawo kuba omuntu awa naye ono lwe yayagala enkolaganaye ne Katonda ng'ayagadde ne ku mukisa gy'agenda awulira talabayo akuumibwe n'agamba bw'onompa ekyokulya n'ekyokwambala n'enkomawo mirembe ngenda kuwa kimu kya 10 ku bintu byonna lwaki ajjukira Katonda we yafuuka mukwano gwa Ibulayimu kyekiri kyewagambye it is more of relation nkolagana interpersonal omuntu gy'alina ne Katonda we ng'ogizimba munywegera omwana alimo kunyiga kumuyingiza mu bizinesi nze mba mu partnership mpa ekimu eky'ekkumi bwe nnonda emitwalo oba 2 mmanye waliwo ennyambi ozikola ki ozironda kati nga mwebaza tuli mu partnership nsanyuka kati nakyeyama ti Mukama bw'onookolera bw'oti
kama buli wonompanga ensimbi ngenda kuwanga ekimu eky'ekkumi ngenda kuwako ekimu eky'ekkumi kakali bassebo ne bannyabo ekimu eky'ekkumi yesu yamala eggobe mu kibya n'atugamba bwe muba bakuwabya 10 mulowooze ku bintu ebikulu bye muweera ebimu eby'ekkumi. Matayo 23:23 eyo twaginnyonnyola kyekyasooka. Yesu gwe mulundi ogwasooka ng'oggyeko olugero lwe yabawa okuyisa ekigambo kimu kya 10 mu kamwa ke. Namwandu yawaayo eppeesa ow'eppeesa n'amusanyukira yesebo kimu kya 10 n'agamba n'ogamba ono yasinze okuwaayo okusinga bali kubanga bo batodde ku bingi ate ono eppeesa awaddeyo kyonna kyabadde alina erabika yalinga nkola ye ng'agakutulako ajjamu erisembayo n'aliwaayo naye nga tewali amulagidde naye laavu n'aganda nti eri mukwano gwange engalo ensa n'awaayo eppeesa si ku ppeesa limu out of 10 n'aliwaayo. Bw'aliwaayo Yesu yagamba ati nti ono awaddeyo byonna okusinga bonna n'ageraganye n'asinze. Kati eri Matayo tukujjukiza bujukiza 23:23 Yesu yagamba muwe ebimu eby'ekkumi ne Aneta ne Kumino ne Nabbugira muwaako obumu obw'ekkumi. Musumba Sekira kye yatunnyonnyola nga babala ensigo katugeze ey'akalo ne babala obulo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ak'ekkumi ne bakasuula mu kisero. Yesu ne yeewuunya Abafalisaayo nga bawa ekimu eky'ekkumi. Bwe kiba kitukuza Yesu teyandyogedde kigambo ekyo n'agaana ye mulekayo ebintu ebikulu. Can you imagine? Eyo yokka statement. Kale mwenna abakwano baffe abawuliriza abali ku mukutu, Musumba wo is a godfather, she's a godmother, she's a goddess, your pastor is a god. Let him explain that. Annyonnyole ekyo. Jesus said, Yesu yagamba, you give tithes even on small incomes. Nti muwa ekimu eky'ekkumi ne ku nfuna entono ennyo. But you leave out major aspects. Naye ne muleka ensonga enkulu. Tagambye nti you leave some of the major. Agambye you give tithes and leave out the most important aspects of the law. Important matters. Ekyo kyokka bwe kiteeka mu mutwe. You minor. You major. No, you minor in majors and you major in minors. Ekyo kimala. All you major in minors and you minor the majors. Kale. Tetuganye ebitiibwa byeyongedde muli bakatiba y'amaanyi. Naye munnyonnyole Yesu awo kyayogera ekivudde mu kamwa ke concerning with tithing. Ekyo kyokka aba amaze okugamba. It is not the major. Achiwa, it is interpersonal relationship. Ne Musumba ennyiriri ziri mmeka mu ndagaano empya ezoogera ekimu eky'ekkumi? Empya. Ezikyogerako bezikiragira. Olukiragira. Olukiyimirizawo lumu. Ng'agamba Abafalisaayo. Naye ng'okimanyi nti kyekisinze yenjigiriza ekyasinze okusomesebwa. Ekifuuka nti teire income. Bwe kifuuka income. Mu ndagaano empya Yesu akyogerako. Eno yonna mu kanisa y'abatume nga bayina bo bawangayo. Omanyi kye bakola? Nga kyonna ayina kiwaayo.
kyeyeyamye byonna biteeka mu bweyamu nga bakuuma obweyamu bwabwe byonna nga bitambulira ku bintu bisatu: mercy, justice and faith. Pawulo ne yeetikka emmere n'agireeta mu Yerusaalemu nga teri amulagidde naye lwa mercy enjala eruma abali mu Yerusaalemu. Ananiya ne Safira n'atunda ekibanja naye yakyeyama. Bw'akyeyama yayina kiwaayo nga bwe yeeyamye, era bw'ataatuukiriza yamutta. Katonda yamutta. So tebakulimba nti bino byonna byonna waliwo kakiki oyo ennyo. Eno nkolagana ya muntu na Katonda bwe, era Katonda wo bw'amala okukkiriza nti ogenda muwa ekimu eky'ekkumi, kimuwe oba bweyamye. Okay, Musumba, kitegeerekese ekyo. Twayise mu direction ya bibuuzo naye tulinawo omutwe gw'olwaleero gwe twagala okubeera nga tutunuulira. Njagala tutanye ebibuuzo. Onagambye God told her that first fruit is more important than tithe. Teyaliye. Mbu Katonda yamugamba mbu ekibereberye kya makulu mangi okusinga ebimu eby'ekkumi. Musumaze ebyeŋŋamba omuntu kasita agenda mu ebyo ebintu bya Katonda yaŋŋambye ng'ali asusse ekigambo kye, ng'asusse ekigambo Katonda nga bw'akituwadde mu buwandiike. Ebibereberye twagambye mubivunule mu Luzungu owulire oba gyekiri, n'ekigambo kyennyini tetukiyina mu Luzungu. Ekigambo ky'Oluzungu ebibereberye ki nga tokigasse ku kigambo ki? Fastings. Beginnings. Bassebo ne bannyabo, Bayibuli ey'Oluganda yava mu Luzungu. Teriyo kigambo mu Luzungu kye bayita ebibereberye, wabula waliyo ekigambo kye bayita first fruits, waliyo ekigambo first born, waliwo ekigambo first seed, waliwo ekigambo first born of an animal. Teriyo kigambo biberyeberye firsts. Kakati Katonda tayinza kugamba ebibereberye ate n'omuwa n'abanga tatatteeko first salary. First salary mu Bayibuli teriimu. Mu Bayibuli temuliyo first salary. Katonda yeerabira nti ab'ebiro byaffe bali bafuna salary. Yeerabira nti abaffe nga Bayibuli eri outdated. So basebo ne banyaba ekyo, oyo si Katonda yeyagamba, wabula bw'owulira okulungamizibwa tokireeta bw'oti. Gamba bw'oti, nze nnyina olusuku lwange waka naye twateesa ne divine, ettooke erisooka eri eddene lya musumba, lya musumba wiringire nga mmwe mukironzeewo, nga ffe tukironzeewo, naye nga tulina okutuukiriza obweyama obwo. Kubanga Katonda alemera kukweyama. Nange yozi kwe kugamba nti oli eyampitira ekibereberye eky'ettooke era yanga naganze nagamba Mukama sirya bibereberye. Kati tetukijjeewo naye tugamba tekirina scriptural reference, naye bweyamo. Obweyamo pledge ekavalinga ebyo byonna, kyokka ate offerings tojjaga mu nnyumba ya Mukama ngalonsa. Yesu yayimirira ne ku kibbo. Kyokka bwebeera pledge omusumba si yagamba nti baliwo abeeyama ebibereberye, kubanga ze tugamba nti bweyamu bagenda kutandika okuteekawo ekibbo kyabo abeeyama. Kati ate ne tukulyetinga kibbo kipya. Bannange tugambye omuntu yenna bw'aba alina obweyamu, ekibbo bwe biba ebingi mu kanisa bibeeremu bibiri: pledges and offerings. Erimu eby'ekkumi akiwaddeyo yaba atuukiriza enkolagana ye ne Katonda. The pastor has nothing to do with him. Wabula bw'oba okiwaddeyo kkiriza bakusabire omukisa mu nkola eri ey'Ekireevi. Ate ne mweno Ibulayimu yamusabira
omukisa. So some pastors we don't pay them tithe, yet we don't gather from their church. We no longer gather with them. Bannange na kino tukitereeza. Buli muntu yenna nga tokyasabira mu kanisa gye wali osabiramu naye ng'olina gy'oli gy'osabira. Be wise. Teriiyo nte egenda n'eri ebisibwi Omuddo ewa Pastor Sakira. Nemala ng'ekibeere kigezi negenda ewa Pastor Mukuye nesimba n'asiba emboowa n'agamba nkama nzirayo okulya bisubi birala. Kakati Mukuye n'akama bw'amala okugamalamu ente n'ekunnumba n'eddayo ewa Pastor Sakira ono n'atema ebisubi. Paulo kyekimugambisa nti temusibanga nteewuula. Temusibanga ntemwanga ewuula. Agamba alunda ekisibo. Tekimugwanira kunywa. Matagaamo ye Bakolinso ekisooka 9. Okuva ku Lwokutaano. Ti omuntu oyo alunda ekisibo. Tekimugwanira kunywa ku mata. Kubanga Musumba nga tugattulula akantu ako. Yenkola, waliwo enkola ey'abooluganda yali asabira Uganda. Yava mu kanisa yaffe. Yava mu kanisa yonna gye yavaamu. N'agenda e Bungereza. Bwe yatuuka e Bungereza n'afuna ekkanisa mwakuŋŋaanira. Oba Glory Church UK. Bw'akuŋŋaanira mu Glory Church UK. Aweerezayo ekimu eky'ekkumi. Atoola ekimu eky'ekkumi akiweereza Pastor Uganda. Ako ke tuyita akataala. Nammwe mwebeereremu. Eno Last Chance n'abagaye tukambuwalamu. Mwebeereremu. Waliwo ne bannayuganda wano bakiweereza TDJX. Naye nga basabira wano. Waliwo abakiweereza guntyo. Beni. Abo bonna bakataala ba Bayibuli. Bayibuli bwe mwetwale ng'ekiraalo. Wootaliira tewaliiwo ky'olina kuwaawo. Mbwate mu byafaayo. Kati mulimu eyangamba ekikulu kyaki yange nali njagala nnyo. Kati ate gwagambye nkiweeno gye ndi. Excuse me, madam. Excuse me. Sir. Ebyo ebya history. Waliwo ebiweebwayo ebirala. Kubanga Musumba ekintu ekyo kyasomesebwa nnyo era olaba nti abantu balina entiisa enzibu ennyo. Ebiweebwayo bingi. Love offering. You can love somebody. Nga tugambye nti nnono ya Bayibuli. Naye nnono ya Bwakatonda. You can love your pastor. You can love your friend. You can love Mukuye Gerard. Nomugamba nkuwadde ekiweebwayo. This is my offering. Simple. Mwinza n'obutabituuma. Nomugamba musumba wange nguze nnanga mu kyaki. Kakati lwaki okumanya ate nze ekimpeesa ekimu eky'ekkumi. Kiriko ekyama. Lwaki Sitaani alwana nnyo n'olwaleero nga bakola Putinzi. Kyebakkaatiriza ng'ate Musumba bw'ofuna miliyoni olina kuwaako emitwalo emeka? Giba 10 gyokka. 10. Naye tofunaako ku miliyoni n'owaako emitwalo 4. N'okusukka. Waliwo wafuna obusente n'ogulya omufaliso gwa mitwalo nga 15. Wamba kimu kya 10. Nina n'olulala kankubulireyo olulala. Olulala twali tulina ekintu kye tusonda ku kyaki nga tugenda ku blessinga musumba waffe naye nga sirina sente ne ŋŋenda ne neewola nga tewali aŋŋambye nti weewole naye nga mpulira I need to be blessed. I need to be blessed. I need to bless this man. To bless the man of God that has nurtured me. Lwaki omutwe gwonna guba ku kimu kya 10? Gwe buli woolabanga bato ng'omanya waliwo ekyama. Kati ze ekyama ekyo kyezigyawo mu Katonda ne nga let me tithe to God and I acquire the blessing. Si pressure, si teeka, si katemba, si kumanja, si kunkubira simu, si kugamba mbonsasule 20%.
wafuuse timanerenda wakoma dde okunsumba kati ate wasigaza gwa kusolooza luno lugamba towolanga muganda wo olw'amagoba oba amagoba ag'effeeza oba amagoba ag'ebyokulya amagoba ag'ekintu kyonna ekiwolwa olw'amagoba munnaggwanga yesi kibi okumuwola kati katonda leero omusumba wagga nti ku kimu eky'ekkumi kyewabadde olina omumuwa sasulamu 20% osongerezeeko aba amaze okuzaalukuka oba munnaggwanga weewaawo tumaliriza ensonga y'emwembe 10 yongerayo ekibuuzo olwaleero bye tuba tumaliriza nabyo topiki eri tugenda gikwatako nkya enkya tugenda kukwata ku kintu ani agwanidde okukwata ekimu eky'ekkumi ani agwanidde okutubeererawo ani agwanidde okubeera treasure ani agwanidde okuba omwanika wa katonda qualifications tugenda kusomesa of spiritual leaders qualification of spiritual leaders tugenda kusomesa qualifications 22 tukonsentratinge kweji emu eya famire tubalaga abantu bembatemukombya kimu kya 10 ne bwanyiikira nnyo mwebaze muwe sente z'okugula akatambaala olw'okuba atuyana muwe ebintu byonna ebya data biki naye ekimu eky'ekkumi n'ebyo byonna bye baba tebavudde mu kireevi tugenda balaga kyokka n'ebiweebwayo obuweebwayo nabyo tujja kutuuka tukulaga qualifications ez'omuntu atasaana kuweebwa biweebwayo. So musumba eri bano abatiisatiisa mbwajja kukolimira simanyi abali mu byuma basobola okunkeberera olunyiriri lugamba nti ekikolimo tekirandinga awatali nsonga. A curse will never land without a cause. Ani abalagira mu ndagaano empya. Yesu aba ali ku lugendo agenda Yerusalemu ng'omutima gwe gwali gwolokedde Yerusalemu n'ayitira Samaliya. Bwe batuuka e Samaliya oba abayigiriza kyekyali kibaddewo ne bamubuuza ne batamwaniriza ab'e Samaliya ne bamubuuza tuyita omuliro. Yesu n'abakyukira n'ababuuza temumanyi kuyitibwa kwe mwaweebwa nti ebyokukolima si byammwe. Kati obeera kabona nabaki ng'osobola n'okuyisa ekigambo kamwa nti nja kukolimira. Yakobo 3:9 James 3:9 Yesebo musumba soma oba otuuse. Olwo lwe tutenderezesa olulimi kavera ku 8 Yesebo naye olulimi tewali muntu ayinza okulufuka bubi obutazizika lujjudde obusagwa obutta. Olwo lwe tutenderezesa mukama waffe ye kitaffe era olwo lwe tukolimiza abantu abaakolera mu kifaananyi kya Katonda. Mu kamwa akamu mwe muva okutendereza ate n'okukolima. Baganda bange ebyo tekibagwanira kubeera bwe bityo. Toba mulokole abasumba bave ne mukutiisatiisa ebikolimo nga babijjawo. Ffenna twalokoka bulokosi. Ffenna twalokoka lwaki mubisuubulawa gw'obisuubulawa nze gye sibijja. Era omuntu yenna takulimbanga. Ffenna twayatula bwatusi bulokosi ne tujja bwe wawuliranga mu kuyaayogera ekigambo ekirungi nojja mu kampu ye naye mu kuye talina kuteekinga eminence. ngenda akompola mwekizibu you accepted to be owned like a property. bafuuka bintu by'abantu. Kakati these are stewards. bawanika tebafuukanga bannannyini otyo. Kakati tayina lukusa lukolima. Nkugambye Yakobo 3:9 mpaka 11 Bayibuli egambye tekigwanira kuba bwe kityo. Ekigambo ekisooka mu Bayibuli kiri in the beginning.
ekisembayo ku ndagaano enkadde kasi Malaki awunzika na kasi yesebu mufujo gamba nti amina kasi kyekitandika ekitandika in ekisembayo kasi luwunzika lugambo lwa Malaki awunzise Malaki 4 n'olunyiriro lw'omukaaga ng'agamba he will turn the hearts of the fathers to their children and the hearts of the children to their fathers, or else I will come and strike the land with a curse. Full stop. Ekigambo ekisembye mu Old Testament, it is a curse. Kati tugate ekisooka n'ekisembayo. Yes. In a curse. In a curse. Once you totally concentrate, if you don't know how to apply the Bible, to read it appropriately, you end up in a curse. Kati abakolimanga bakolimira mu ndagaano enkadde. You are wrong. Endagaano empya tekirimu. Endagaano empya etandika na kigambo kitabu. Nemaliza na wanji. Etandika na kigambo book. Nemaliza na kigambo amen. Kitegeeza ki? Word. Written word. Bwe tukikola obulungi amen. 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 Kuba ezimu zitegeko this. Naye ebirala bigamba ekitabo. Soma. The book. The genealogy. Soma lusooka nsoma lusembayo. Ne wange bawunse bagamba amina. Amina. The grace of our Lord Jesus be with you. God is people. Amen. Amen. Then wano olusooka lugamba ekitabo. A book or a record. Ekyokusalibwa kwa Kristo. Ez'oluzungu zitandika. Kitandika kyanjuluza Kristo. Nekimaliza kikonyemu stamp. Ebivaawo byonna biri stamped. The stamp of the New Testament is amen. The stamp of the Old Testament is a curse. Curse. Kyokka munkwate bulungi sisomesa. Sibagambye nti endagaano enkadde tegwana kuba ku Bible. Mbamanyi bayinza okukasalamu ako kokka. Otyo kubanga enjigiriza ye badde ne mu America yakutta kati. Waliwo bannayuganda abagitutte. Nga bagamba tetuddamu nakutukana muzingo. That is wrong. Bagipepejjuddeko. Bagipepejjudde. Kati nze sisobola gwadda lugendo. Kubanga musumba statement eno nkulu egamba nti the Old Testament is the New Testament unveiled. Is go yogera lwaki nkwogerera byoyogera. Old Testament is the New Testament revealed. Endagaano enkadde y'endagaano empya ng'ebikkuddwa. And the New Testament is the Old Testament concealed. Endagaano empya y'endagaano enkadde ng'ebikkiddwa. Kati bw'obeera mu siiruzi zokka ne zitakubikkulirwa, of course tofuna mukisa. Oba otudde mu kakati tubadde ku kiri ekyabakolima. Tebakulimba. Tebakutiisatiisa. Waliyo omusumba oba omuweereza oba omuntu yenna asobola okukolima mu ndagaano empya nga mulokole bw'aba akyakolima mulogo bulogo. Muneba byenyumirizaamu nakolimira gundi nenkolimira gundi ne gundi namukolimira. Because they are still wizards. Twasomesa types of false prophets. Bannabbi ab'obulimba. Ne twogera types 7 Bible zeyogera. Zesimba. Nga mulimu ba wizards. Mulimu bani abalala bwejjukira. Mulimu ba wizard, be enchanters, ba sorcerers, ba fortune tellers. Ne twogera ebika 7. Oba toli mulokole. Pastor yo bw'akolimanga nagamba akukolimidde. Nokkiriza ekikolimo kye. Kubanga kirala okukolimira n'okurisiivinga ekikolimo. Ng'omukisa gwe yakusabira ujjajja kusabira emingi nga jjo tewagikwata bulamba. Naye bannayuganda baagala ekikolimo. Teri mulokole yenna ayinza kunkolimira. Tebakulimbira obwereere mukolimira batamanya Katonda. Nga wakisuubudde. Nga gwe wakijjeewa nze gyesi. Fenna Kristo
omwoyo omu bayibuli emu. And by the way, gwe woyingi kasobuuka mu kkubo ly'omukisa n'oyingira ery'ekikolimo twawukanye. Ensozi zabanga bbiri. Gerizim ne Mountain Ebel. Kati abakozi ababi nga batula ku lulu ng'olyolekera ogenda ku Ebo. Okay. Abakolanga obulungi ng'ogenda ku Gerizim okusabira omukisa. Ebyo biri mu Bayibuli. Every pastor must be professing a blessing. Every pastor must bless as a must. Lwaki endagaano empya egamba don't curse your enemies, bless them. Bawenga omukisa. Olaba n'abalabi baganyo bakolimira. Njagala kulowooza nti bwe bakolimira ekikolimo ne kikwata olina point of contact. Naawe oba olina point of contact toli mulokole. Toli mulokole. Naawe olimu olukolima kolima. Naye Kristo ali mu nze. Mwoyo Mutukuvu mwali nga nabo baddombo bagamba aki mwana atukubye ekikolimo nga bali mu nze. Bayigiriza basomesa ebintu by'entiisatiisa. Mukama akuba omuggo. Mukama banna yakuba omuggo. Yakuba gundi omuggo. Ezo emboozi. Tukebere content y'emitwe. Mubikebere. Teriyo bya migga ebyo. Katonda testinga abantu be ebyo tujja bisoma. Katonda asobola okuwa testi zonna it is okay. Naye teri ayinza kukolimira. Buli egamba buli anakolimiranga. Tala ekikolimo ekyo tekirabe mukisa. Era nange ndi mukolima. I will curse whoever curses you. And I will bless whoever blesses you. Nkolimira Katonda kolimire. You curse me. Such that nze sikujja nakukolimira. Waliwo greater curse. So ebyo tembitya. Ebyo tembitya. Kino tuli ku kitavu mutusaasire. Waliwo abasajja nga yensi. Yonna gibalirawo. Kati awulira abaana bayuza ensawo ebinusu biyitamu bigukira mu kugulu kw'empale naye bagiyise last chance anaatereera atereera ataatereere lekakyo ebiweebwayo bingi muwe ebiweebwayo nga love offering mubisabe muweeyo muzimbe amachurch muyambe abali obubi mukole ebintu. Naye olw'okuba bali abaleevi babagamba kyabwe bano bakiteekako nnyo emphasis ne bakyawula n'ekibbo okubba okusinza obunene ne kuba gwa mukulu okugenzeemu ekinene abalala bakiteeka mu ngalo zaabwe. Era pastor nawo waliwo obuzibu bwe buti musumba. Okuteeka mu ngalo z'omusumba tekyali badde kibi naye nga talina system. Nga bw'aba talina system. Actually, bw'aba talina system ndowooza oba bateeke mu mikono gye oyo. Naye agwanira kuwa wadde 10. Ne system wemulemba n'okusimba. Kyokka ate ataddewo system. Bw'agibypassinga. Yabbye. Buli wa bypassinga system oba obbye olw'ensonga singa nsala amagezi. Amasannyalaze ne ngafuna. Amasanyalaze gava Jinja mazzi ge gagakuba gegagaleeta sika mu 7 nefuna wenga tapinga manyononye simanyi amazzi gava Jinja amasanyalaze dina kwato ogambye nti amasanyalaze mazzi ge gagakola okuva Jinja okay tabayinizi ne zigakola ne zigaleeta ne tufuna amasanyalaze gava ku mazzi ga Uganda. Yes. Lake Victoria gye bazimba ebbibiro si ya president. Yes. Si ya muntu. Si ya besobo. Nzere ntapinga ku masanyalaze ago. Nenga kola direct. Nemba nga tegayita mu mita. Nga tegabala. Nga sisasula. Anzibye oba mubbi. Lwaki? Oba mubbi olw'ensonga. Waliwo system. Waliwo enkola. Eyakkiriziganyizibwako mu nsi gwe kyoli subject. Kati omusumba ababbye ebiweebwayo kubanga yateekawo ekibbo nti kino ekibbo kya bimu bya 10 era ku kituuti ng'agenda kusaba n'omukisa eri abawaddeyo. Kati ate bw'ayitira eno aba yebbye ababbye in fact aba teyebbye ababbye system. Ebitabo byonna ababitomeza ate na bano abadipendinga ku kibibbe ebyo
bonna baba bafuguddemu enjala ng'omuli ku luno sistani ogw'okunenya ndinenya omuli ku lwammwe nanenya omuli katonda agenda okujja okunenya omuli okulibyukinga the divara ng'oluyi lukwata asanga waliwo omumwa oguli mu bibbo katonda n'akuba divara ku mumwa kaakati ekyo kye tubadde tugamba era n'ekirala kye nneekengera pasita ye nkiyite ntya nti buli lwenkikwata nenkikuleetera waliyo partiality gy'ogenda okunteekako ku balala bw'onooba otutreatinga tuli mukaaga naye nze mwendeeta n'enkuwa waliwo engeri gy'otagenda kututunuulira ku mizaani y'emu kyoba wasoose gwoba wasoose ekyo nti nze ntwalira musumba kimu eky'ekkumi mukimuteeke mu mikono kakati ate ono asumba n'abalala 8 ayinza n'okuba nga kuggwe kwe kuli eyamusabira oba n'atereera oba eyamujja ne mu nsi kakati eyo epashalite gyoyogeddeko therefore twagala kubagamba waliwo ekisembayo kati ono atatuula aleeta ki ekibuzo ekisembayo kiki ekisembayo kiri kino do we charge tithes on net or gross? Do we charge tithes on net or gross? Mutusonyiwa alotanga amini nabako kyakuteka. Do we charge tithes on net or gross? Tutola ku net pay oba ku gross? Byebyo bye tubagambye. Ekimu eky'ekkumi ekya pressure. Kubanga oba abasajja babasolooza kiramba omwezi omusaala gw'omwezi bwepu ate oli Katonda yamugamba nti gwonna munene mbugusingamu eby'ekkumi byagenda okuwaayo mu mwaka. Katonda tayinza kwogera ekyo oyo Allah ye yagamba nti eggulu abantu mwe bagenda. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba the heaven is bigger than the earth and the heaven. Kibavunulire njeggulu lisinga ensi obunene n'eggulu. Mbwe eggulu lyatwalamu abasiraamu bannaye eggasi tye lisinga ensi n'eggulu obugasi. Mbwe era mulimu omuti nga guli gwekisiikirize ng'omuti ogwo okuvuga ennyonyi n'ogumalako ovugirawo emyaka 10,000 15 nga togumalangako. Kale jjana nnene agali noono bw'agamba nti ekibereberye kye mbukisinga ebiweebwayo byonna nga Katonda yatamanyi kubala. Bw'oba ofuna emitwalo 3 n'ozikwata n'oziwaayo n'osigala ng'ofuna 3 emyezi 12 emirala nga tomukombezza wamuwa kibereberye nga Katonda yatayawula mitwalo 3 ku miliyoni 3 mu emitwalo 6 siya ne waba teyalinnya mu ssomero lyonna ne waba teyasoma wadde katikisimu. Nkugambye Katonda ne waba talina bbaluwa yonna wadde risiiti y'eggaali tayinza kukugamba kigambo ekyo. Mbwe ekibereberye ky'amaanyi nnyo okusinga ebirala. Ekibereberye mu Bayibuli mu ndagaano empya tekirina kusoloozebwa. Abakisolooza bali ku bikadde nnyo eby'ekireevi era tebalina mugabo kubanga abaleevi tebabanga nagwo. Kati kye tuyita netipe ze ssente ezikugudde mu ngalo. Okitegedde? Nkifuna sebo. Ziri gavumenti n'abalala ze babajjako mbwe emisolo biki tozirabye. Akuggyeko ssente ezo mbu misolo naye ali kiweera eyo ng'akwatiddwako. Naye buli awo ekimu eky'ekkumi ssente ze tugabana ne Katonda oba kwempa Katonda ze nnyina zenfunye ezingudde mu ngalo kwe muwe ekimu eky'ekkumi. So si ezayitidde eyo ne bazinsalako ne bampa kipapula nga bwe babakola
you will be paid 2 million. Ate net pene bagamba ogenda kusasula emitwalo 9 kati okwate emitwalo 9 gisasulira million 2. Katonda si bwabala is a mathematician. God is so scientific. No kusinga scientific opinions. Era tusobola okugamba nti bw'oba okyali mu kyekireevi eky'omusolo eky'omusolo bwe kiba kya musolo genda osasule ku gross kubanga ogwa Katonda gwe gusooka olyoka oteekeko NSSF olyoka oteekeko pay as you earn olyoka ogyeko emisolo emirala. Naye kino ekyaffe ekikulemberwa mu masi justice tetusasula sina kusasula nsumba tusibula abantu leero kwoyatuza eddoboozi eryo lyamaanyi nnyo lyatuza abasumba nze mbasabira. Mukama yeebazibwe si basumba bokka naye n'endiga kubanga wabeerawo ebintu ebimu by'owulira n'ogamba Oluganda bulijjo tuli luddawa tubadde tuli mu nsi ki. Endiga mutunuleemu kati ng'abantu tujja okuzuula bino okusobola okutegeera abooluganda eggulu lye tugendamu tukendeeze ku surprises zetujja okusanga mu ggulu ng'omuntu gw'otaalowooza ate omuntu gwe walowoozanga tiyakola ebituufu ng'ali sayidi eri. So mikwano tusobola okusalawo okukyuka lugendo mazima g'otegedde. Yesu yagamba bw'olimanya amazima amazima gakufuule ow'eddembe. Nga twogera bino amazima go gali nti twesigamye ekigambo kya Katonda nga tetutiiriridde ani agenda ogamba abaana bayuziza ensawo abaana batutabukidde ye batabani baani abo abakomeko. So mikwano bino ebintu bya bulamu buli eyalokoka walokoka wekka wakkiriza na mutima gwo tewali yakukkiririza. N'olwekyo omuntu bw'ataakuwa wala ng'akutwala mu kifungo olaba mugunya tolina bw'oli binnyonnyola. Mwogezi omu yagamba n'agamba nti ebikonde bigenda okubeera mu Geyeena ng'aba bakyukidde abasumba baabwe bakyukidde abaabaluŋŋamyanga bakyuke empi ku mitwe mu biwalaata wali luddawa lwaki wannimba lwaki wambuzaabuza lwaki tewaŋŋamba mazima. Era bawonye kisigenda mu Geyeena banenda ntiko by'omuntu n'omuliro mufujjo n'ekisiki ky'omuliro yolamuyole naye muyina omukisa nti sigenda gyemulaga. So mikwano abaagala okulokoka owulidde ekigambo eky'amazima oyagala kulokoka ddamu ebigambo bino nti ayi Yesu olwaleero nkwebaza olw'amazima gentegedde n'olw'ensonga eyo obutamanya bwonna njawukana nabwo buli yonna byenkoledde mu nsobi njawukana nabyo ntambula olugendo olujja olw'amazima. Ayi Mukama ntukuza n'omusaayi gwo mu linnya erya Yesu ndokose okuva leero kantambulire mu mazima ntuuke mu ggulu. Weebale Yesu. Amiina. Musumba kabasabiri. Taata kabaka w'abakabaka mbadde wano Mukama nenzijukira omwana eyeetuga ng'owooluganda agenze musaidize emityana nga bakamuwa obwa maneja omwana omuwala bambi nga maneja bamuwadde obwa maneja me bamuwa kompyuta n'emmotoka empya kampuni emuwadde akole bulungi ebintu ne zitwala omutume yava wano mu Kampala Mukama ekibuga kyo. N'agenda n'abagamba ng'agenda n'omutwe n'agamba okkaliza enju ku lw'okugijjuza. Emptying the house for the sake of filling it. Nga bayina emitwe gye bakola kubanga Mukama tutaase bannanga abasajja abo bakola emitwe Mukama emitwe ne gikwewunyisa budde. The death must die.
bambi n'olaba obukazi obwatamu okufa bugenda n'obusawo bugenda buzungana n'obulaba bunyenya kagamba his power fire. Mukama omwana omuwala bwe yabulira omutwe omuwala n'akwatwako mbwakaliza ennyumba ebintu bye bamuteramu byonna n'aleeta takisi manye emmotoka pikapu n'abitwalira omutume yava wano mu Kampala. Mutume oyo nakati waali atemya. Mukama omwana bwe yatwalayo ebintu sitole yonna gye njogera wagiraba manya nsaba. Mukama omwana bwe yatwalayo ebintu ne bamugamba bagenda muwa promotion. Yasanga bbaluwa ng'amawulire gatuuse ku bazadde. Abazadde ne bakyawa omwana. Babazadde bwe bamukyawa ne bagamba oyo omwana talina magezi. Kyokka ate bwe byatuuka ku kampuni ng'emirimu tegitambula balaba tegivaayo. Kompyuta bamuwa ya kampuni agisize. Enkeera abakulira kampuni ba director ne bamuweereza ebbaluwa mu bbaasa ne bagiyisa wansi w'oluggi. Bwe bagiyisa wansi w'oluggi omuwala bwe yavaayo n'agenda okugula oluggi waliyo ebbaluwa wansi n'akuziniramu awo n'akyakala ng'alowooza promotion. Agenda okusoma ebbaluwa ng'emugamba tolina magezi and therefore you are fired. We gave you the property for the company. Omuwala n'agenda ng'akaaba amaziga yagenda okutuukako omusumba yazzeeyo e Kampala. Omuwala n'agenda ne yeetuga n'ava mu nsi. Taata abantu beetuse olw'abasajja abo olw'omuluvu gw'abantu olw'okwagala okwekkusa abantu beetuse abantu babonyebonye abantu bawadde ebibanja byabwe abaana ne batunuulira bakitaabwe nga bayisaawo buli kintu kyonna bakimutumye. Abasajja batuma ebintu ng'abasamize. Mukama abasamize baatumanga embuzi ne batumanga ente. Bwe baatumaliriza ne tulokoka. Bwe tuzze mu bulokozi ne tugwa mu basamize abasomi. Ku mulundi guno abasamize ab'essuuti bo baali simaati. Kuluna ekyabwe okwawukana ku ky'omusango nti ekyabwe kiba mu bbaasa. Tulokole Mukama obulokozi buleme kufuuka bwe butyo. Enkole ye yali mu kikatuli kyeyo ye yaliyo. Tuleme okutambulira mu kutya. Bayibuli egambye obwakabaka bwa Katonda butuukirivu mirembe peace n'okusanyukira mu Mwoyo Mutukuvu bye bikola obwakabaka bwo. N'olwekyo abasumba abo abalokose bawe ekisa okukakkana. Waliwo abagambye noonya wala gye nja okubuulira. Taata aboonoonyi bangi n'abuulira ku street. Waliwo abagambye tebakyaddamu kunkyaza. Nkwebaza nti mponya okuddamu okukyala awantu abo. Kwebaza meme yange yakamaze ennaku nnyingi ng'etambulira mu wema za Keddali naye leero ndokodde. Taata nsabira abaana obuwala obwakajanja era ffe naye banaakana batya ffe tetuvuganye ebyo. Mukama tusabira obuwala obw'effujjo. Kwegayidde bayambe balowooza nti olwo ffe tulina kye tunoonya. Bayambe Mukama obalage emitima gyaffe nti ffe tusi basomi ba Bible just. Ffe ekigambo ekyo tukibawadde ekikolebera ku mwe eby'ekkumi n'ebiweebwayo. Mukama otukola obulungi tugabirire tuteekeko obukuumi. Omuntu bw'aba asobola okubba n'okutta asobola okutta. Nolwekyo tuteekeko obukuumi. Byonna Taata tubisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.